Tosobola kwegayilira Mukama n'ovira mwawo. Nze banjogeddeko ebintu bingi. Ate nkomeza kumpi. Muka singa kubale kuchanganya nandi yongeddeyo. Naye twali yalandebe ku mulyango ogenga nkonkona nti owangi. Nzize nno mune nkubulire ku bigambo by'owulira. Jangu kutachi tusababu bali imbaba li kusosomidi yao babo bali imbaba ogerira wabo. Sina jenalinda zi. Noonya Mukama. Nebali abogera baba anyi temuja kuda. Tebogera anga kwe chitufu nechi. Ne sitani abakoze santi. Bwebana ayogere nyo. Obikebele kusimu ogemane nzeno sicha agenzi. Neba gendo kuda mo kebele yo. Yeba zibu yetu wa TV. Bagendo kuda mo kebele yo. Muba ubile kwa mogambe jetuli. Jetuli, jetuli. Olimba situla bulunje mikono jombi. Bagambe jetuli. Ebigambo byamwe mubyerire. Kubira Mukama engalo ezawa gulu mulinye lya Yesu. Ngambye wa gulu